tebafaayo oba ofa n'ofa oba okutukira mu kkooti n'okutuka tebibakwatako, kubanga bo omulimu gwabwe omutongole gwakulaba nti beekuumirawo nga be bafuga eggwanga Uganda, nti ne bwe kiba kyetaaga kuggyawo obulamu bwa muntu tebalina bulumi. Obulumi bwe balina bwabo abafamire yaabwe. Tebafaayo ku by'oyitamu, tebafaayo ku bakadde bo bye bayitamu, yadde abaana bo be waleka ebweru nga tonnaba kuggalirwa mabega wa mitayimbwa. Abaana baatwalibwa mu General Court Martial abawerako 28 nga bano ekyabaleetera okutwalibwa nno kibeere eky'amakulu ennyo, wabula kwali kwagala ggwanga lyabwe na kwogera ku bulumi bwe bayitamu oba kuvaayo kuyimirirawo kulaga nti bakontana n'ebyo gavumenti eya Mwami Yoweri Kaguta tebuhabulwa byekola. Abaana bano baggaliddwa mu makomera ag'enjawulo era bangi ku bo ebbanga lye bakulungudde mu makomera nga mpaawo kibavunaanibwa lyenkanankana n'omuntu gwe battidde Future. Kuba bano abantu ebiruubirirwa byabwe bikyatulemye okunnyonnyoka n'okutegeera eby'okuggalira abaana bano emabega w'emitayimbwa bwe baleetebwa mu kkooti ebeera nno kkooti ey'abantu ba bulijjo, wabula kkooti ey'amagye, ng'abantu bano tebafuna bwenkanya. Mbadde mpita ayita ku mikutu emigattabantu ne ngwa Katambi ak'omukulu amanyikiddwa nga Kulayigye. Kulayigye ono alina rekodi namba gye tutagenda kwerabira bwe yaleeta omuntu amannya gaategeerekakako aga Eric, n'agamba nti NUP yamwokya mu kifuba abeerenga alaganga gavumenti bw'eri embi. Eric ono baamuparedinga ng'era we baaporedinga omu mu bitundu by'ejjinja eyo ku mukolo, era abaakikola tibuhabulwa yabatunuulira n'agamba laba bino ebiwemmeneku tebimanyi nti nno buno bubadi nange mbumanyi. Baaparedinga Eric Kulayigye nga yakiwoomyemu omutwe okweggyako ebikolobero ebyali byogerwa ku gavumenti eno mu international community, wakati mu kwagala okubibikkirira ate baayonoona bwonoonyi. Kulayigye omuntu omukulu era gwe tulaba gwe tuwa ekitiibwa taata mulamba actual jjajja, n'akwata Eric ne baleeta kamera ne bannamawulire ne batulambika nga Eric bwe yayokebwa nga Bobi Wine yeeyamye okumuwa obukadde 5. Ne ŋŋamba Kyagulanyi nga mugagga bw'abanga awaayo obukadde 5 okwokya obwokya omuntu mu kifuba okuwaayira gavumenti nti yekikola. Nange ekifuba kyange weekiri bampeeyo lwakiri bubiri 5 bungi. Baana bangi tebaali badde mu ghetto nga Kyagulanyi agenda agaba atyo, kubanga balina enjala yaabwe n'ennyonda. Abakubeera nga Kyagulanyi yali abawa babeere nga bakonjera gavumenti mu ngeri eyo, then twalibadde tuli wala. Kulayigye yavuddeyo n'agamba nti tebalina apology yonna gye bagenda kuwa bantu abo bwe baakolako ffujjo, era lwaki nandaga nga nina akatambi kankakuwe. So someone being dragged out, that's Muhyiddin Kakooza. Many of the reporters were in court said he was beaten, among other supporters were beaten. You are talking of dragging. The picture I saw, somebody was being carried. The two are different. You think the way they handled him and beat him to pulp? No, he wasn't beaten to pulp. The man could barely stand. Did you try to make him stand and see? Why was he carried, in your own words? Because he himself was not willing to move. We have been handling you with kid gloves and you think that should be the order of the day. Check elsewhere. You can't do such in court.
You can't. I would like to go on record. We have no apology on how handled Kakoza. When you touch fire and burns you, do you blame fire? Do you? To use your mother tongue, tuwajinyize ekimala. Kale nno wakati mukuwulira ebyo, gwe Munnayuganda aliye yampulira. Ebintu ebimu mbyogera nina ennyiike n'obulumi mu mutima gwange. Buli we nkijjukira nti eggwanga Uganda liri mu mikono gy'abantu abakyamu. Eggwanga Uganda lifugiddwa abantu abalina ebigendererwa byabwe ebiri hidden. Nti n'omukwano gwonna eri eggwanga teguliiwo. Wabula omukwano gwe balina gwe gw'okubeera nti ate eggwanga balireka bulere. Bwe kituuka ku ddembe ly'obuntu gujabagira. Bwe kituuka kutirimbula abantu gujabagira. Omuntu n'ayimirira ku magulu g'abiri n'akugamba. N'ekintu ky'olabirako ddala nti omwana Kakoza yakubwa n'agatambula ne gabula. Kulayigye abalaba katambi ako kati kulayigye akugamba nti teyakubwa wabula ye yagaana otambula. Ne bakugamba mbu yakola ataaka ku mulamuzi mu kooti masho. Ne bakugamba nti tujinyiddwa nnyo nga Bannayuganda ekimala. We nabagambira nti tubadde ne hard time mu myaka emikadde. But I think we should prepare for the hardest time ahead. Twetegekere obudde obw'ekinnyika gobe obujja. Bwe tuba nga tubadde mu budde obuka, twetegekere obw'ekinnyika gobe obujja. Bino byonna Munnayuganda nkugamba nnyo nti ekitakutta kikwongera buvumu. Ekitakutta kikwongera buvumu. Buli w'owulira ebigambo bino nga biva mu kamwa k'ab'ebitongole ebyokwerinda. Ebitongole birina okulwanirira obutebenkevu n'emirembe mu ggwanga. Funa akatebe ko wekka oriflectinga otuula ogambe bwe biba nga bino byogeddwa kulayigye Munnamagye ayogeredde Bannamagye bonna. Kubanga yakiikirira amagye mu kwogera. Byonna ebiba biteekerwateekeddwa okwogerwa ebikwatagana ku magye kulayigye yajjayo obwenyi. Bw'abanga kulayigye ayogedde bw'ati ayogeredde Bannamagye bonna abalala. Bannamagye bonna bwe babanga mentalite yaabwe yeeno, then eggwanga liragawa. Betwogerako be beenyigira mu bikolobero olwaleero. Akina Bubbi, Butemu, kuwamba bantu for ransom n'ebirala. Ekyo nakyo tokyerabira. Kikuumire mu mutwe gwo, kikubeeremu. In fact, buli w'ogenda okwebaka obeerenga okireflectingako. Uganda eragawa bwe tubanga bwe tuti bwe tuyimiridde. Gwali eyampulira. Ng'omuntu alaba ebyawala, ndabira ddala nnabe. Naye ate bwe ndaba nnabe ne nkijjukira nti bonna abaaliwo ko tebaliiwo. Endogoyi bw'eba efa, ekuba omugere guli kagagala. Era bw'oyingira mu mugero ogwo wandifundikira ng'ofa nayo. NRM yeri mu kkola. Bubonero obulaga nti egwa. Owamanyi takanga kanga. Baganda bange, owamanyi takanga. Aa. Omanyira omunafu omulabira mukanga kanga. NRM gaba wedde. Believe me, gaba wedde. Yonna mujja kubikola, mujja kwogera, mujja kubetama, mujja kuba biki. Byonna mubikole ebigweyo. But I believe buli ekiina entandikwa mwali mutuddekaawo ne mukijjukira nti kiba n'enkomerero.
Kick of a dying horse. Shake Ashraf Metamu Denai. Munonyeko. Byonamu bikole. Na ye. Feje muko muko bikola. Katinaka katambi kula ije tamanyi ntino mu International Criminal Court. Ye bibi ye bibi. Ye nengeri jetuba gamba mwevi ndi. E bibi ye bibi. Mu International Criminal Court kula ije kawe demuda. Akakatambi kokaka julira. Feka tuongere ilipu julizi. Mana hivyo tuba gamba kubikolo vero mu Uganda. Bibi. Bibi. Butambi bubu bigambo byabwe na majyo yo yayo gerera majyo wano abanga yogedde bwatu kakati fe tugambe ki tugaedi tumuwajite ye yogeredde kuva mu kamwake bibyo enchi majye komo kuwalamba nokole ko bwerere bwayo mwe mwe nyine mwe mu Europa mwe yogerera bubanga kulaije bote boyogedde kakati Fetu kolele chidala. International Criminal Court tugambe mbu chimbu tuwa kuwaide. Kamwe wano. Shika Ashraf Getambu dena imu nonyeko. Gwe na inembera mwite talinonje. Akulo mbele duwa. Likimchidia kutere hila. Mba agala nyo. Tudingane mvidi edako. Mwere bulonje. Mwera ba. Hei. Enyo era erima.